kukibangirizi ky'abannamakolero e Lugogo mu Kampala. Olunaku lw'abasajja n'abalenzi we lujaguliziddwa. Okwawukanako n'emikolo emirala abantu lwe bajjuza ebidaala, guno abagwetabyeko babadde ba lubatu ddala. Entebe ezisinga zibadde nkalu, songa n'ezo ezaategekeddwa okweyambisibwa singa abantu baba babooze nga zikyetuumye. Okumanya omukolo baagusuubidde okuba makunalenga entanda okuli ekibya, n'omugenyi omukulu abadde alina kubasaba Minisita Lwakana Rugunda, wabula zituuse kuwera ssaawa 6 ez'omu ttuntu ng'entebe eyamutegekeddwa ekyali nkalu. Essuubi libadde ng'eri baggwamu era ne bagisitula nawo olwo batandike emikolo nga tebakyasuubirayo mugenyi ajja. Eno abasanyusa bakira bwe balya mu ndaga okuliikiriza amatu g'abantu. Libadde teriri busa, omumyuka wa ssaabaminisita asooka General Moses Sali n'agoba. Abeetabye ku mukolo wamu n'abategesi babadde beebuuza ekyatuuse ku basajja okutuuka okubalekera omukolo. The attendance for the men especially was a bit smaller than we expected. Ekiro abantu kati bw'oyita abantu okujja, omuntu n'agamba nze ndi mu katale ntunda ebintu byange, nze nkola maali yange wali ku boda boda, lwaki nzija wano okuyimirira wano mpulize speech koleki? Abamu ku basajja ababaddewo bawolereza bannaabwe. Tubadde n'abaami batono lwakuba nti babadde balina okunoonya ekyokulya. Ekifo kye kitegekeddemu abakulu babadde mu maofiisi, abandi bali bweru wa kikomera. Naye singa tubadde tutegekedde mu kifo ekiri open eky'olukale, ogeza nga nakivubo bulu, abasajja bandize. Ekigendererwa ky'omukolo kubadde kwongera kunyikiza ky'abasajja n'abalenzi okwetaba mu byobulamu naddala ebikwatagana kawuka ka Mukenenya. Kino abategesi bagamba nti tekituukiridde bulungi, ng'oba olyawo olunaku gavumenti yandirufudde lwa kuwummula ne kisikiriza abasajja okubeerangawo. Mujumbire nga emikolo gino musobole okumanya ku nsonga ezibakwatako, kubanga zonna tuzoogerera wano bakakenkufu ababanga balina bye basomyeko babye bakozeeko, nga balina ensonga ezibakwatako ng'abaami lwe bavaayo ne batuweereza amawulire agaffe eyo gye babadde bakolera. Twagala kusaba olunaku luno lukulu nnyo olw'abasajja lufuuke lunaku ku kalenda ya Uganda. Tuleme kuluyita International Men's Day, tuluyite National Men's Day. Omukolo guno gwetabiddwako n'omulangira David Wasajja. Okunoonyereza okuzze kukolebwa kulaga nti newankubadde siriimu ajja akendeera mu Uganda, mu basajja embeera eyongera kusajjuka kubanga bangi tebeefiira nayo kwekebeza. Akawuka kano kyekalondawo tebakagenda gaenda mukyala oba kgenda mukazi bakgendako omusajja, naye okusobola okubala obutabangako obuli mu maka, twetaaga abaami kutambulamu n'abakyala bagende bombi. Omumyuka wa ssaabaminisita asooka Moses Sali yasabye abakyala okunoonyaayo obukodyo obuyinza okusendasenda abaami okukkiriza okwekebeza olwo olutalo lwe lunaalinnyibwako. We need to engage men and boys as partners to fight the HIV pandemic. Getting more men to go and test, know their status and get linked into treatment and care services. Olunaku lw'okujjukira ekirwadde kya Mukenenya nga lusemberera kyongedde okuzuuka nti newankubadde obubaka obulabula abantu okubeera abeegendereza ng'owamayuuga ayita ku lutindo bweyongedde, baabasajja basigala beeyinula ng'owamalibwa ddiza ekibumba nga bwe batabaala. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.